Omukulu usabalamuzi w'eggwanga agamba nti bannamawulire ba Vision Group omulamwa gwe batandise mulamwa mutuufu. Baffe ng'essiga eddamuzi tuzze nga twogera bulijjo nti tetuwagira bikolwa bya buli bwanguzi bantu baffe. Abakozi baffe bakozi ba gavumenti bafuna omusaala gwa gavumenti era bakuba ebirayiro okuweereza abantu n'obwenkanya. Kakati tosobola kugatta munguzi mu bintu ebyo. So Ssaabalamuzi agamba nti ffe nga essiga eddamuzi tuli beetegefu n'okwatagana n'abamawulire abanoonyereza kuba mmwe mulina ate bye tutalina. Mulina ebyuma ebyo musobola okujja ne mukwata amaloboozi ne mukwata n'obutambi bwe tusobola okozesanga obujulizi ku bantu baffe abaasiiwuuka empisa abakwata ssente okuva ku muntu azze okunoonya obwenkanya mu kkooti. Abantu bano tetubaagala mu system, twagala bakwatibweko era bakolebweko ng'amateeka we gagamba.